Breaking news, Honorable Ssegirinya alwadde obulwadde obumanyikiddwa nga cirrhosis. Bibino bikuleetedde akatambi nako nkalina mu maaso awo, ogenda kubanga omwerabirako. Obulwadde buno buvaawa? Ani abasinga badde bagamba Bobi Wine yeyamutwalira obutwa, since ye omuntu eyakasembayo okumukyalira. Bibino nabyo mbirina mu maaso awo nga wena enkola yaffe ano Wonder Boy UG. Ka video mbadde nsaba okampeleka like, kabe nga kasotambula katuukire omuntu yenna eyandyagadde kumanya kweno information, naddala abaana ba NUP, team Honorable Ssegirinya. Mulina okuba nga musharinga eno video cause eri very important. Haji Miti walinya okulombereddwa gwe wena nga olina ebizibu, namba eri awo sembere 1515 inbox ku WhatsApp, ajja kuba nga akuyamba. Kale katweyongereyo n'amawulire gaffe agaleero. Obulwadde cirrhosis butandika batya era bujja batya? Obulwadde cirrhosis bujja nga omaze okulwala obulwadde bw'ekibumba. Ekibumba ekyo mukimanyi bulungi kirina omugaso mungi nnyo, omuli okudetoxifyinga obulwadde oba okubalansingako proteins. Kati ezo proteins wezituuka mu kibumba kyo ne zisanga nga ebintu oba nga ekibumba nga tekisobola zibalansinga, zigenda mu bberi. Kyova olaba olubuto lwa Ssegirinya we mubulaba wakatambi so akaba playingira lwa nsonga nti nno YouTube tebikiriza ezo ensonga eziraga kale ebintu ng'ebyo, okitegeera ekintu ekyo. Naye nga Ssegirinya waali tali mu mbeera embi ennyo, just nga we mbanyonyodde, cirrhosis kijja nga omaze kale ekibumba kyo nga tekisobola okulwana nnyo nnyo nga wokiwulira. Naye nga sawa zino wenjogerera ali ku treatment ya kibumba, era maama we bambi tabadde nga musanyufu. Ngenda kuba nkuplayingira ka video ka Ssegirinya bwe yasembayo okubeera mu ddwaliro, beere ng'owulira nga bamusabirako. N'ekirala, gwe wena tana subscribing wano ku Wonder Boy UG, ka video mbadde nsaba okampeleka like, kabe nga kasotambula katuuke eri omuntu yenna eyandikedde kumanya kweno information. Subscribinga, soka owulirize ebya Ssegirinya bye yasembayo okwogera mu ddwaliro. Muganda waffe Honorable Ssegirinya, omusabire. Twebaza buli muntu asobodde okubeera nga amubeererawo, buli omu kyokola, buli omu mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kino ekiseera kyalimu kizibu nnyo, Mukama Katonda yekka yasobola okuba nga amuyamba. N'olwekyo twongere mumaanyi mu kumusabira. Tukimanyi bulungi nti Mukama Katonda ajja kubeera nga amusuusa, akomewaweereza abantu be abakawempe North. Twebaza bakadde bemami, twebaza bonna bamubeereddewo, buli omu capacity ye. Banaye mwebale nnyo, mwebalire ddala. Honorable Ssegirinya, tukusabira nti Mukama Katonda akole ki? Akusonyiwe ate akusaasire ate akusuuse. Si byangu okuviira ddala mu kkomera. Mujjukira emisango gye twalimu egya Buganda Road, yavunda ekigere, endwadde nga nyingi, netusaba ne bamuwa medical attention paka mutandika emisango gy'e Masaka. Ebyo byonna bwogenda obigatta, ekkomera ly'emyaka 2, kwegamba osobola okulaba ng'embeera ebiyisoyiso ebikubibwa, you can really not tell. Olwekyo twagala kubeera nga nze nyongera gamba kimu, tumukwase Mukama Katonda ffenna, buli omu asabe mu ssaala ye, tubeere nga Mukama mukwano gwaffe adda engulu, kubanga kinene kyagattako ku struggle, kinene kyagattako ku Bannayuganda. Omuntu ayagala abantu wansi, omuntu akwata akatono kalina n'agabana nabo. Nolwekyo tumusabire, Mukama Katonda abeere nga amusuusa. Ssegirinya, tukusabira Mukama Katonda.